بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما تيندا ملونجي تغتينني الله سبحانه وتعالى ويمرز وفي نيني كتتاندكا ومتين واتكوبيه oyo nanyini kutugabirira n'ebyo byonna bye tulina olwaleero bye tuyita ebyaffe era nanyini ebyo byonna bye tuyayanira okufuna oyo Allahu subhanahu wa ta'ala nanyini kutuleeta ku nsi kuno nga yatuleeta kutugezesa kyekyokka okutuleeta ku nsi kuno teyagendereramu ffe tulya emmere y'ensi eno tugimalewo kubanga newe tuba tufa tutya tetusobola kugimalawo ffekka era tujja kuvaawo abalala bajje nabo baliyeeko oyo Allahu subhanahu wa ta'ala nanyini kuteekateeka kubeerawo kwaffe n'okuvaawo kwaffe tekikumenya nti gundi yafudde otandike kunoonyereza yafudde atya aa akaseera ke kaba katuuse ak'okufa era ne bwewandibadde ne bw'onaanoonyereza yafudde atya tugenda kumuzza mu bulamu aba agenze agenze poteya kati ekiddako linda lulwo ensi eno obulamu bwe tulimu tulina okumanya abo bonna abafudde okugezesebwa kwabwe kuba kukomye era tekikakasa ng'oyigidde ku kufa kw'oli nti naawe okyalinayo ebigezo ebitonotono naye essaawa yonna naawe ogenda teri muntu afa teri muntu atuukibwako kufa nalwankubadde owulira nti bamukubye amasasi newankubadde owulira nti bamutaddemu omuguwa ne bamutuga oba ne bamutta mu ngeri yonna okufa tekusobola kumutuukako okugyako nga riziki ye eweddeyo kuba talina gw'agenda girekera ku nsi nabwekityo omulungi ow'ekitiibwa tekikumenya nti gundi afudde mukaabira amaziga osulewo okeese nedda afudde afudde alhamdulillah agenze kati gwasigadde nawe weeteeketeeke teekateeka entanda yo kyannaku nnyo omuntu okufa ne bamukaabira abantu nga mutwalo naye nga talina ntanda gy'agenze nayo bw'okirowoozaako kyandibadde kirungi ate naawe n'obeera nga weesibira entanda yo ng'entanda y'okusinza katonda allahu subhanahu wataala mu bwomu bwe yayagala kumusinza yekka akirinako obujja ife abantu tulina ebintu bye twetamwa ate ye byayagala kati ng'okumusaba okumusinza mu bwomu bwe ye bw'akyagala ffe abamu twamuggyawo mu kumusinza mu bwomu bwe ne tumuteekako omuntu omulala nti mwana we ate tetwakoma kumuyita mwana we abalala ne bamuyita nti ate oyo ye katonda yava mu ntebe ye n'ajjako ku nsi bwe yamala ate ne bamukomerera aa ekyo si bwe kiri mukwano gwange omulungi nabwekityo tumanye nti katonda okutussa ku nsi kuno teyatuteekako kulya mmere aa si kuwasa bakyala aa yadde okufumbirwa nedda okuzaala abaana okukola ssente ogaggawale nedda si z'ensonga lwaki katonda yatuteeka ku nsi kuno wabula yatuteekako kumusinza kati bino ebirala byonna tebiri haraamu okukola tekiri haraamu okubeera omugagga tekiri haraamu okulya emmere n'okkuta tekiri haraamu okuzaala abaana n'obamalayo tekiri haraamu okuwasa abakyala bo obutasukka bana tekiri haraamu naye byonna bikuyambako okubeera ng'osinza katonda mu bwomu bwe kaseera kagenda kuba kazibu nnyo nga bagambye nti pains down kubamu akafaananyi ng'oli mu kigezo ne bagamba pains down nga naye mu butuufu ku pepa yo okakasa nti by'owandiiseeko si bituufu olowooza okyasobola okuzza obudde mabega ekyaddala tosobola bwe kityo bwe kigenda okubeera nga essaawa yaffe etuuse ey'okufa kaakati waliwo gwe bagambye pains down ayinza okuba nga taatawo ayinza okuba nga maamawo mukyalawo baawo mwanawo mu ngeri yonna naye ne bamugamba nti kati ziwummuze wansi ne bamukwata offside omulungi ow'ekitiibwa bwe kityo bwe kiri tulina okubeera nga tuyigira ku bannaffe abaafudde tuleme kubakaabira wabula tuyigireko nti gundi afudde kati nzaddako abakitegereka bulungi ow'ekitiibwa nkwaniriza mu musomo gwaffe happy life omusomo guno tugufuna buli lunaku lwakutaano
mutwengere okwenyweza n'okwegumya gumya ku bizibu bye tuba tutambuliddemu mu bulamu naddala wiiki yonna nga bwe beeyise, ne twongere okubeera nga tuzuukuka ne tutangala ku bintu eby'enjawulo bukya bwe tusaanye okukola okubeera obulungi mu bulamu buno obw'ensi ate n'oluvannyuma n'obulamu obw'oluvannyuma bw'ensi eno, kubanga bwe bulamu bwe tuyita future. Ku nsi kuno tekuliko future, ku nsi tekuliko future. Taata we yakola nga ne taata we bwe yakola okutuukira ddala we yatuuka ku kinnya kye mwe bamuziika. Taata we n'ajja naye n'akola, akola akolera future n'abaana be, naawe omwana we okuze otandise okukola taata we naye akyakola, tafunanga future. Abaffe future gwe tunoonya tugenda musanga luddawa, kubanga naawe kennyini oli mu kukola kati ozadde, naye naawe oli mu kukolerera future. Ate n'ekyewuunyisa, future zaffe oba ba future baffe abo be tunoonya tubeera mu myaka giri nga tetunaba kutandika kumenyeka nnyo kubafuna oba kubatunuulira nnyo, naye nga tulina be tulowooza nti bizibu ennaakula njagala mbeere ne kino, mbeere ne kino, mbeere ne kino. Naye bw'okula n'otegeera nti embeera nzibu ate ebirowoozo ne bikyuka. Kale na bwekityo, future yeeyo oluvannyuma lw'obulamu buno obw'ensi, ewatagenda kubeera kukola naye nga waliyo okulya bw'obanga wakola bulungi ku nsi, ewatagenda kubeerayo kumenyeka kubanga abantu bagendagenda mu future eyo, ffenna tuli wano ku nsi naye tuli mukukolerera future. Kituufu niye future eno etali ya nsi, ey'obulamu buli obutaggwaawo, ate nga buli muntu yenna agikolerera ate era ng'ajja gifuna mu ngeri ye okusinziira we yagikoleredde. Bw'oba omenyese ng'omenyekera mirimu Allah gy'ayagala, ojja kufuna future yo ng'ogifuna mu bulamu obulungi. Bw'oba omenyese ng'okola ebyo Allah by'atayagala, ojja gifuna ng'ogifuna mu bulamu obubi. Naye nga buno obulamu tugenda kububeeramu abantu, buli omu agenda kubeera mu bulamu bwe, nga bw'otulengera nti ku nsi kuliko omugagga ennyo, kuliko n'omwavu ennyo. Ate n'ekyewuunyisa abaavu abo, ate ojja kubasanga eri nga bakutte bendera nga be bagagga ab'omujjana. Kale omulungi ow'ekitiibwa, twegendereze engeri gye tutambulamu. Basheekhe baffe batusomesa emisomo mingi nnyo egy'enjawulo egikwata ku kkubo eryo, sijja kubeera nga ennyingirayo nnyo biidhini tabaraka wataala. Butereevu, omusomo gwaffe guno tuwawulamu ebitundu bibeera bisatu. Tubeeramu ne court of the week, developmental issues, ne tubeeramu ne love tip. Ebyo n'ebitundu tubifuna mu musomo gwaffe guno. Emabegako twagamba tugenda kwongeramu akatundu k'obulango nga tulangira abo bonna bannaffe abalina bizinensi ez'enjawulo ku bwereere, naye kirabika abasinga obungi baatya ne bagamba munnayinzi yange tennatuuka ku mutindo. Naye bwe wenna omuvumu osobola okubeera ng'ontuukirira insha allahu taala, tubeere nga tulanga ku ebyo biidhin tabaraka wataala by'oyagala tubeere nga tulanga kasaiba nga biri halaali. Ng'ekyo kyekimu ku ebyo bye twandiyise nti okutambulira wamu ne bannaffe abakozi. Butereevu, omulungi w'ekitiibwa, nyongera okukujjukiza olwaleero zimaze okuwera ennaku 27 eziyise ku mwezi ogw'omusanvu oba Rajab omwaka 2039, era z'ennaku 13 eziyise ku mwezi ogw'okuna omwaka 2018. Eyo nno kalenda eyo ya Gregory eri esoose ey'obusiraamu biidhini tabaraka wa ta'ala. Nyongera okujjukiza ku nteekateeka zaffe, tukyali mu kusonda bitanda, tulinawo emitwalo gyaffe 76. Twagamba omulundi ogwayita nti katusigazizayo emitwalo 74 tukauntinga down. Ebitanda bino n'obugaali bwe twafuna edda byakuyambako bantu mu malwaliro ekayunga. Obugaali buno obutambuza abalwadde mu nkubo z'amalwaliro, ebitanda abakyala kwe bazaalira nabo bazaalireko mu mbeera ennungi. Kintu ekyo kibeerawo ng'okifunamu empeera, era y'ensonga lwaki tugambye nti omusomo gwaffe tuguyita happy life, obulamu obw'essanyu si ku nsi kwokka wabula ne ku akhira. Kati oweetaba mu mulimu guno oba ogenda kufuna empeera gye bayita sadakatul jariya, oyinza okugamba nze mbagulidde ekitanda kimu kigulu akadde kamu n'ekitundu. Oyinza okugamba anzi kantopingeko enkumi zange 5 kwezi emitwalo 76 eziriwo kati, nange mbeeko ne kyentaddeko ng'ettafaali. Abantu bano bwe banaakozesa ekitanda kino ogenda kuba ofunamu empeera. Oyinza okugamba mpeereddeyo maama wange yafa dda,
ekyo kyekimu ku ebyo omwana omulongoofu byafuna omuzadde we byamufunamu n'ogamba nze mpereddeyo mukadde wange mu mbeera yonna oba gwe kennyini weweerayo oba oyinza okuweerayo jjajja wa jjajjaawo owookusatu n'ogamba ya Allah nze mpereddeyo jjajja wange owookusatu eyazaala maama wa maama wange n'omuweerayo naye asobola okubeera nga afune empeera ku muzzukulu owomuzzukulu biidhin tabaraka wa taala. Mu ngeri yonna omulungi ow'ekitiibwa twenyigire mu nteekateeka zino bambi tusobole okubeera nga tubaako ne wetutuuka. Mbeebaza mwenna basobodde okuba nga mulina kyemuwaayo ate era tugendagenda ffenna e Kayunga nga tutwalayo ebintu bino okubikwasa amalwaliro ago gagenda kuba 3, 1, 2, 3 mwebagenda okubeera nga bafuna ebintu bino biidhin tabaraka wa taala. Ate era temwerabira enteekateeka zaffe ez'okulambula abalwadde buli lwa Sande tubeera mulago okuddwaliro nga ffe bana Happy Life twasalawo twekolemu omulimu ne Ad Salam Media Groups ne Muslims One Family Group twasalawo twekolemu omulimu n'abantu mwenna abava mu groups ez'enjawulo baganda bange besimenye ba administrators ab'enjawulo abakwasaganya omulimu guno empeera yonna buli omu gy'okoledde nsaba Allah subhanahu wa taala abeere ng'agikuwa. Bannaye twenyigire mu mbeera zino abalwadde gye bali bwe bayaziirana updates muziraba abantu bali eyo beetaavu ddala bali malwaliro yagenda kumujjanjaba nga naye n'ezimuzze wakakati zaamubula talina kyakulya bamuwa eddagala alina okulimira naye talina kyakulya tosobola kubeerawo. Sabbuuni balinda lwa Sande nti bannaffe abasiraamu bagenda kujja batugabire ne babeerawo nga balulinze nga ssekukulu. Kale omulungi w'ekitiibwa osobola okubeera ng'otwegattako tekikoma ku basiraamu bokka wabula kiri kwabo wonna bwe tutambula ffenna mu misomo gyaffe gino egya Happy Life biidhin tabaraka wa taala. Oyagala okufuna updates ez'enjawulo okubeera ng'olina contribution ku bitanda okubeera ng'olina kasukaali kw'oyagala okuwa abalwadde ku lw'essande oba kasabbuuni oba gwe kennyini okubeerayo kubira muganda waffe Kasim ali ku 0751 osobola n'omuweereza message ku WhatsApp 0758 8 1 9 3 8. Kanjiddemu 0751 8 7 1 9 3 8 biidhin tabaraka wa taala. Nkwaniriza omulungi w'ekitiibwa olunaku olwaleero mu Love Tip yaffe tugenda kutambulira ku kigambo ekigamba Love and Life omukwano n'obulamu. Awe tugenda okutandikira olwaleero biidhin tabaraka wa taala. Omukwano kigambo kikulu era tuzze tukinyonyolako enfunda eziwera nga tukinyonyolako ne definitions ez'enjawulo ne tugamba omukwano kubeera kwerekereza, omukwano kubeera kwewaayo, omukwano kuba kwagala munno ng'omwagala okusinziira ku kasomyo k'obulamu bwo. Omukwano kitegeeza kintu kinene eri obulamu era obulamu nga bwe tubumanyi nti z'entunnunsi z'ofuna y'embeera gy'oyitamu kwe kubeera obulungi kw'olimu oba obubi bw'olimu ebbanga ly'omala ng'obukakasa nti buli ku ggwe obwo bwe bulamu. Obulamu butegeeza ebitiibwa by'oli, obulamu butegeeza okukakkanyizibwa kw'olimu, okunyigirizibwa kw'olimu, embeera yonna gy'oyitamu. Ekyo nno kye bayita obulamu mu bufunze. Ebintu bino bitambula wamu na lwankubadde abamu batera okwebuzaabuza. Tinza siina laavu. Yes, osobola okuba nga tolina laavu kubanga tolina gw'okiraga. Bangi bayinza okuba bakutuukirira naye ng'ogamba abo nedda. Naye ogenda okuwunzika obulungi ng'ogudde kw'oyo gw'oyagala nga luli wayogeranga ebigambo ebigamba nti nze omusajja sisobola mukolera kino, nga yogera ebigambo ebigamba nga nze omukazi sisobola kumwagala kusukka wano, nga naye kati olwaleero bw'oba tomuwulizzaako omutima gukuba, bw'omuwuliza mu kifo ky'obadde tomusuubiramu omutima gukutyemuka. Mwana watu, ku nsi kuno kwaliko abasajja be tumanyi abanene, tusembeze ebirowoozo byaffe mu ggwanga lyattu Uganda. Omusajja gwe bali bayita Idi Amini Dada, oyo mukulembeze waffe, tujja kumulabako mu misomo gyaffe egyazibuka amaaso abagoberera biidhin tabaraka wa taala, nga tumulabako ebintu ebimu bye yatukolera eby'enjawulo. Omusajja ono kigambibwa okuba nti yali musajja mukambwe nga bw'omuwulira ku sitole.
Na yomu sajono wechatu kanga kumukwano ya kakananga. Bwechitu wechiliku basajia abalalabo na betumanyi. Ababasoka, abema vega betuwa itumanyi tibakambwe. Tebasari kwa kumusari. Na ye abasajia bano. Bwebatu kangeli bachala babateba agondanga. Nibakakana. Teri muntu yenna abera ku nsinga taina feelings za mukyala na wankubadde oli mufaza. Buli muntu yenna abera ne feelings za bakyala. Obizo omukyala obizo omwami. Na ye ekyenja bule kiriwo nti abatanna bakufuna ani gwagenda kuziraga. Kubanga omuntu wasinze na gamba sina love nga bonna baalaba tekuli alina byayagala ku mukyala oba ku mwami. Naye singa omwami ajjanga ali mu kifaananyi ekyoyo yennyini gw'owulira ng'oyagala toyinza kusigala nga toyina laavu. Nakwekityo omulungi ow'ekitiibwa, ekigambo ky'okozesa nti siyina laavu, ekyo kigambo sooka okisiimulewo. Otandike kulindirira omutuufu w'alijjira. Bangi bawaganyana n'agamba nze siyina gye ngenda kugenda na musajja oba nze siyina nsonga lwaki nfumbirwa. Ngendeyo nzaala obulumi bw'okuzaala nze siwagala. Awo nno b'oyo yawukanye ku nkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'enjigiriza ye. Era ekitegeezo bato kyaliwa umma eno ey'obusiraamu. Katuddeyo ku mulamwa gwaffe. Love n'omukwano. Omukwano n'obulamu. Omuntu yenna mu bulamu bw'obanga okakasa nti oli mulamu oteekeddwa okubeera n'omukwano. Kubanga omukwano gujja ku bantu baffe ab'enjawulo, bakyala baffe, abaana baffe, bakadde baffe n'abantu bonna be tuwangaala nabo mu society ze tutambuliramu. Kyabbeeyi omuntu okukolesa omukwano gwe mu bulamu obwo ne bibeera nga bitambulira wamu. N'olemwa kusinzaako kimu ku byo ekyokulabirako. Okubeera nga gwe omukwano gukusudde eddalu n'otuuka n'okuba ng'oleka by'olina okukola olw'omukwano, ekyo nno kya bulabe. Oba okutunuulira ennyo obulamu obw'ensi ng'oyagala bubeere bulungi n'osuuliira munno mu mbeera y'omukwano, ekyo nno nakyo kya bulabe. Nkugambye munno asobola okubeera maama wo oba muzadde wenna. Munno asobola okubeera omwana wo, asobola okubeera mukyala wo. Kubanga bonna abo tubagabanya ku laavu yaffe. Tokkiriza bulamu kukujja ku mulamu ogwo ogw'omukwano kubanga kintu kikulu. Bw'obanga okimanyi nti oli mwami ewaka, kiki ekigaana okusooka okuyamba ku mukyala wo n'oteekateeka ku baana ku makya nga mugenda okuvaayo? Kiki ekikugaana? Kubanga obulamu obw'ensi gwe bukumazeemu odduka misinde kugenda kunoonya ssente, ne bw'onaazinoonya emirundi n'emirundi nga tugenda kuzifuna tugenda kuzifuna. Bananga balungi tubalansinga obulamu bwaffe ne nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekyokulabirako ekirungi gye tuli. Yabalansinganga obulamu bwe, emirimu gy'ewaka yagikolanga mu butuufu bwagyo, n'emirimu egy'ewabweru mwe yafuniranga ensimbi nagikolanga, n'okubeera ng'asaasaanya obubaka nakyo yakikolanga ng'abalansinga obulamu bwe. Naffe tulemeddwa okubalansinga. Buli mizaani we yeekubira sayidi emu ku kintu kimu, ekirala kigenda kufa. Kkiriza oba gaana muganda wange. Buli mizaani we yeekubirira ku kintu kimu, ekirala kigenda kufa. Abakyala obufumbo buweddewo lwa mirimu. Abaami bakyala babaleseewo kubanga temukyabafaako, mwe mufa ku mirimu gyammwe. Bannange, balansinga ebintu bino bisoboka bulungi nnyo okubalansinga. Kasita omanya obuvunaanyizibwa bwe waka n'omanya obuvunaanyizibwa bwo ku mulimu, ekyo kiba kiwedde obusobola okubibalansinga okuggyako ng'oli omu mu abo abagayaavu. Banaitu balancing ebintu bino, love n'obulamu. Omukwano guno gwe tulina mukyala wo bw'omanya nti olwaleero nti ye nnyina okukiika, tulina okugenda ne tulaba omupiira. Jangu nga weetegese, sikuviiyo ku mulimu winawina ng'okwoyi n'otuuka ewaka n'ogamba bannaye nkooye
ngato chimanyi bulungi olwalero badde otekwa n'ogamba nkoye ono munno ogenda musindikiriza mu kintu ekirala. Oba abalungi ab'ebitiibwa bino ebigambo bitegeerekeka, tusembeze embeera yaffe eyo mu bulamu obutegeerekeka, balancing ebintu bino, unless otherwise ogenda kubeera mu abo abejjusa, kubanga bw'onaabeera nga amaka gaweddewo kati ogenda kuba okolerera ki? Oganye okubalansinga omukwano gwo wakati wo ne maama, wakati wa maama wo ne mukyala wo. Era byonna bigenda kuwunzika nga tolina oba bonna nga bakunyiiziza oba maini ng'obanyiiziza. Nawe kiti omulungi ow'ekitiibwa, tubeeremu abo abantu abateekateeka obulamu bwaffe nga tubuprogramminze bulungi, tumanye nti akaseera kano kaakino nyino kikola, teri excuse biithin tabaraka wa ta'ala. Ate awo leka wetuba tusimbuka tubeere nga tugenda mu developmental issue yaffe. Tugenda kubeera tutambulira ku mutwe ogugamba nti ignore the naysayers. Omulungi w'ekitiibwa, tugezaako okuddamu okwogera ku miramwa gino okusobola okuba nti abo bataaliwo naffe mu ntandikwa emyaka ng'ebiri esatu emabega basobola okufunamu ekyokuyiga biithin tabaraka wa ta'ala. Olwaleero tugenda kutambulira ku mulamwa ogugamba nti ignore the naysayers, ababoogezi baleke, kubanga aboogezi boogezi ebyabwe byakwogera bwogezi ne bakoma awo. Omulamwa guno twagwogerako emyaka ng'ebiri emabegako, njagadde tugukomyewo nagwo tusobole okubeera nga tugufunamu ekyokuyiga biithin tabaraka wa ta'ala. Kiri nakyo oba kya mu buntu oba kya bulijjo nti omuntu wabeera nga alina ekirooto, nga bwe twalaba wiiki ewedde ng'omuntu alina vision ennene oba nga alina ekirooto ekinene ng'alina ebiruubirirwa bye ebinene ebigendererwa, nti abantu bagenda kwogera ebintu bingi era suubirayo abantu bangi bagenda kwogera ebintu bingi nga mwotadde abo b'owangala nab'ewaka omuli baganda bo ne bakadde bwe basobola okwogera, omuli abantu b'okola nabo, abantu b'owangala nabo mu ngeri yonna bagenda kwogera ebintu bingi naye nga byonna bye boogera bikumala maanyi. Abo bakwetoolodde bagenda kutandika bagambe nti sisuubira nti ekyo osobola okukikola, sisuubira nti kisobola okukolwa. Omaze omunyonyola mulimu gwa kuba amagezi atandikiddewo okumala maanyi. Tebagenda kukoma kusuubira busuubizi nti tekigenda kukola, wabula bagenda kugamba nti ekyo tekisoboka, kubanga bo bamanyi ebyabwe mwe bavudde oba emabega yonna okulemererwa kwabwe kwe bazze bayitamu, ne balowooza nti naawe osobola okulemererwa nga bo. Bangi bagenda kusekerera bagambe ha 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 ha, naye oli fane kati gwe nga gwe kimbuyege waabwe otandikewo kampani eyo yonna yonna oyinza gikola otya? Gwe tumanyi gy'ovudde naawe, abo ne basobola okubeera ab'oluganda lwo, n'akujjukiza n'akutunuzamu mu famire yammwe olunyiriri. Kati gwe tunuulira bajjajja baffe bonna be tumanyi, ani yali atandisewo omulimu omunene ng'ogwo? Ng'olowooza oyinza ogukola? Akasaayi kaffe kayina kulondoola, bw'ojja nti ng'akasaayi kammwe baakawandiikako nti mulibeera baluuza lubeerera. Bwe batyo bwe boogera, bayinza okukujjukisa ne bagamba nti weerabidde,
familia ya fedda la jituvude abazadde baffe gwina wotulaba tuwangalidde mu mbeera ya bwavu era y'embeera gye tugenda okubeera mu lubeerera sente ze tulina okufuna tulina kufuna kano kakulyako buli kyekyokka naye gwe okulowooza nti ezo kampani tosobola naawe gikola tekisoboka kati nze mukuluwo nandibadde njogera naye kati gwe omwana omuto mwana wattu bagenda kwogera ebintu bingi ebikumala amaanyi yes kituufu basobola okwogera naye balowooza endowooza yaabwe efaanagana n'eyiyo yes bajjajjaabo basobola okubeera nga baalimwa ne bazadde bo bennyini abakuzaala naye ggwe ate n'ofuuka ow'enjawulo ku bo kubanga buli muntu yenna ky'olina okusooka okutegeera buli muntu yenna omwoyo gwe gwa njawulo ku myoyo emirala ife abantu tufaanaganya mibiri naye tetufaanaganya myoyo tetufaanaganya mikisa tetufaanaganya magezi osanga omuzadde ng'azadde omwana ng'emufaanana n'amumalayo naye ng'omwoyo gwe si gwe gumu kubanga emyoyo gyaffe gyonna gya njawulo omwoyo gugwo ogwa tatawo ne jjajjaawo eyazaala jjajja wa jjajjaawo bonna emyoyo gyatondebwa mu kaseera kamu nga gyonna gijjibwa ku muntu omu Adamu alayhi ssalaatu wassalaamu kakati taata w'okuzaala azaala mubiri naye tazaala mwoyo ky'olina okumanya nti gwe osobola okukola ekyenjawulo okusinga taata wo kubanga taata wo mwoyo nga naawe bw'oli omwoyo taata wo tazaala mwoyo wabula azaala mubiri omulungi ow'ekitiibwa aboogezi boogera era bajja kwongera okugamba nti kikisoboka kyerabire naawe ekyo kiveeko ebyo mu famire yaffe tebiriiyo tebisobola kubeerayo gwe oyinza okutandikawo fakitole eyo yonna oyinza okutuuka ku ddaala eryo oyinza okubeera omukulembeze w'eggwanga ggwe tekisoboka naawe mu ngeri yonna ku kintu kyonna ky'obozze nakyo era ne beerabira nti buli kintu kyonna okutereera kwakyo kirina kubeera nga kitambulira mu lulayini olutuufu ebirowoozo ebirungi okuviira ddala mu kirowoozo okutuukira ddala mu bikolwa manya nti bano bonna aboogera boogera ku kujja mu layini entuufu ey'ebirowoozo byo ebirungi ekikulu kya byonna gw'olina kuteeka mu nkola oluvannyuma lw'okubeebuuzako ne bagaana okukwongera amaanyi teeka buteesi mu nkola kubanga ddala bonna b'ogenda okwebuuzaako kkiriza obagaana bagenda kukumala maanyi wabula ku nkomerero ya byonna ng'otuuse ku buwanguzi ng'otuuse ku ntikko bagenda kusembera gy'oli nga mu butuufu beewuunya bagambe nti ddala mu butuufu mwana gwo wali muvumu wali muvumu gwo g'emazima olaba otuuse ku buwanguzi buno mu butuufu wali muvumu era ddala singa tetubadde naawe kino twandibadde tukituukako mu ngeri yonna yonna gye bayinza okwogeramu bagenda kusembeza obwongo bwabwe babujje ku biri bye baali balowooza mu ntandikwa nti osobola okulemwa olwaliro batandika okuyaayaana ate gwe obawa omulimu kubanga balaba gwe otuuse ku buwanguzi bo emitima gyabwe gyabaleetera okutya kakati tokkiriza kutya kwa muntu yenna yenna kubeera ng'akussa mu ggwe bw'oba omusabye amagezi n'agakumma gwe muleke sigala ng'ogenda mu maaso kubanga gwe omanyi gy'olaga beera tambulira ku lulayini olwo tokkiriza kuwabawaba na bigambo by'abantu be boogera kubanga bw'onakkiriza okuwabawaba nakwo era togenda kutuuka ku buwanguzi ddala abo bonna aboogera bye boogera bajja kubyogera naye ku nkomerero ate bagenda kwenyumirizaamu weewale ebigambo byaboogera bw'ojja okutuuka ku ky'oyagala bw'oba owulira ng'okyagala omulungi ow'ekitiibwa butereevu ate wano wetugenda okubeera nga tugenda mu court of the week egamba nti never ever think small always think big never ever think small always think big togezangako
tewe tantalanga. Tosembeza nga mwongo wakuluoza. Nga wiru uoliza mulevo ya wansi. Ngolo uoliza business yo mkubela au. Wajitandika ungo chimanya agenda kubela mulevo eyo. Eyo wansi. Buliwo nabera nga wiru uoliza gwe. Okubela mubantu wa wansi. Ogenda kubela mubo wansi ever. Ate buliwo nero uoliza okubela mubantu wa waguru. Luberida erote kitu okubela nga wiru uoliza okubela mubantu wa waguru. Orensonga osoburo kuchitukako. Osoburo kuchikoleida. Biithin tabaraka. وتعالى سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.